Atamatu esawa zino nga wachaliwo ensasage mu nkambi ey'ekibiina kya Nup buli lukya ebipya bizuuka ate oluvannyuma lw'ensisinkano wakati wa Katikkiro n'omukulu Bobi Wine ate ensisinkano eno kigambibwa okuba nti ku reports ezizuuse nti mwalimu negotiations era nga Katikkiro apushinga omukulu Bobi Wine atule ku meeza yemu ne tibwabulwa ekyo Bobi Wine ate ye kyeyagaana olwate ne batandika okuplaninga emabega we kwe kukozesa omukulu Mathias Mpuuga eyagenda nasisinkana tibwabulwa na ye okusisinkana tibwabulwa kuno ate na ye nga omuntu yayina byali ayagala naye nga mbino era byali byanfuna omukulu ono yasaba basobole okubanga amuwa privileges ngeza prime minister zabeera nazo abene privileges nti ne wababa bamujje ku kifo ekyoba lead of opposition asigala China ebitibwa bye kati n'okuzannyira abantu ku bwongo n'asaba ateetibwa bulwa asobole okubanga ata omulamu ata abakulu segirinya ne sewanyana ate nabo ne babateekako envumbo gye babasako naye bino byonna nga bigenda mu maaso Bobi Wine yatuula bw'ati n'atunuulira ensonga zino n'abantu be beyesiga ku lusegere ne balabira ddala nga ye ekituufu bino byonna bigenze obeerawo nga bo baabitunuulira dda era baabiraba dda kivula nti bangi essaawa zino beebuuza lwaki tannavaayo ku postinga kusanyukira wamu n'omukulu segirinya ne sewanyana kubanga baateereddwa naye ye ayina ensonga zakyetegereza kubanga n'essaawa zino Mpuuga tannavaayo ate kuklarifyinga nti bwe twatuula ku meeza ne tibwabulwa twakkiriziganya ku bino naye ate bijja bivaayo manyi NRM eno egenda n'ekukozesa ate n'ekusuula mu bbanga n'ekuta ng'ate mwatu tewali ayinza kukwata bitandise ovaayo ebituufu omukulu bye yateesa ate n'omukulu amanyiddwa nga Abedi Bwanika naye byavaayo n'ateesa n'omukulu tibwabulwa byonna ate bitandise okuvaayo mu limelight Bobi Wine asirise naye ensonga zino agezaako okuzeetegereza omanyi ye nga tannakola statement yayina okubanga ate bajanalyzinze bulungi ng'eyise mbantu nga bangi ba Alex Waiswa Mufumbiro ba Joel Ssenyonyi ba Lewis Lubongoya balina okwetegereza ebintu bingi ne bagamba nti kituufu mukulembeze yesawa aveeyo ayogere ku nsonga eno naye ola atanajyogerako bingi ebikyagendera ddala maaso behind the scenes naye nga kyetuzudde omukulu ye simusanyufu era alabira ddala nga bano byonna bye bagezaako zimba bagala kwawula mu kibiina kya Nup olwo nabo babeeko engeri gye batwalamu ekyabwe oba bakizze mu Democratic Party nga bayise mu mukulu Geno Yoweri Tibwabulwa Museveni naye amaaso abakulu bo bagagudde naffe tugagudde okuba nga tubawa buli update ProGen Media kafulu naffe katusumbuwa naye tujja kutereera.